Chiwalagwa Aliana kankubulire kutoddangamu okumanyira nti onkubira essimu. Putting me in those childish games. Aliana nakumala. Nakugamba muwala gwe ng'ove wange. You'll look for me. Aliana nakikugamba. Aliana Sebunya toddangamu. Onkukubira essimu nga olina ebyo ebizanyo byamwe byemuzanya mutulusi oddeya. Gendo tulusingire mu mabinago. Atodde yalingire mu kasoloko. Aliana neesonyiwa muwala gwe. Nakuchawa byonna bye wampisaamu. Notuko okutekamu heartbreak. Aliana Sebunya notuko okutekamu heartbreak yali enzise. Kati oliawo neekubisa mbwejeneya ne mutulusi oddeya. Muwala gwe livumyeron. Mutulusi oddeya. Muwala gwe nakuchawa. Neekugamba Aliana yululuku for me. Ngove wange. Wafumba wano wiki 2. Kati oyo omuvubuka simanya Edulwini gye baakugobye. Aliana mu bw'Aliana bwo waliyo omuvubuka ayinza okwagala. Ofuka ku buliri. Ne mulavu. Ne Edulwini nakati beera mulavu. Bakubyeko embooko y'omuwala. Kati mbw ayagala akudda. Omanya abawala abali chipu kyekizibu kyammwe. Aliana Sebunya ebizibu byalimu bye by'abawala abali chipu. Noleka Golodi Junior azimbye 5-star Mason. Mbo Edulwini. Wolaba no Edulwini bwatunula alinga ennyanya engotere mulyango. Naye yakuchayi. Aliana osigaza kwagala kakalamu. Oja kudda mulongo distance. To oli cheap. Naye owooma. Cho nja kuwa credit. Aliana point yokajo ino owooma. Awo wonja kuwa credit. Ebye wesinisa ebinyo. Naye mu buliri wooba. Awo wo mukuwoma Aliana tiki. Naye ku myaka gy'emita abasajja nga bakuyiseemu Aliana. Bw'onaawereza emyaka 3. Ng'okoze pipeline y'amafuta. Ojja kuba okoze pipeline y'amafuta Aliana. Etwala Tanga, Tanzania. Mwana abasajja nga bamuyiseemu. Oyo omwana yali ansudde mu love. You can't even believe. Oyo omwana Aliana yali ansudde mu love. N'ogamba nti tomanyi wanga Aliana. Like eto kyanyeziza. Aliana wagait you don't know my home. Nga nene entebe gye ntuddemu. We twekubisiza ekifa. Lwaki mwagala abavubuka ne mubeegaana guys? Guys, lwaki mwagala abavubuka ne mutwegaana? Ngate wano mwali mutu wako mwatuwako nga mutuwagala. Kugamba nkuswaza Aliana. Kasita bulijjo goyita baby. Wali wanga wano ng'okukuta. Ndi mu buliri nebase oli wa Edulwini. Baakugobya olugoba. Sajja weekwanira otya omusajja. Bannange oyo omwana nali muzembedde Mason. Ennyumba yali ya Aliana. Nga nnyina najjituma Aliana azipalesi. Bano omwana yali awooma. Oba wali onwedde yogati Aliana simanyi. Nolabika wali ondooze n'okunduka. Ate okumanya kiwala gwe nali nkwagadde mu by'okusaaga. Naye mu kusabira taata wange nakuyita. Nekugamba Aliana, tofaayo, nyenda kuzimbira ennyumba. Omanyi kitegeeza nga you have your own house kwegya emyaka. Omanyi abakazi bali mizigo. Naye abawala muli cheap. Bannange omuwala ali cheap. Alekawo iPhone n'akwata ayiteero. Ate nga musanyufu bitya. Nange muwagala obwongo. Girls, please control your mindset. Working on your mindset. 5 minutes of sex cannot make you sacrifice your future. Eddakiika 5 ez'okwegadanga tezisinga biseera byo bya maaso eby'abawala mu byerabira. Oyina gayi mugagga, gayi ayina ssente, gayi osobola otandika naye obulamu, nze n'ozaalira oba omaze. Junior n'omuzaalamu omwana oba omaze. Ekisooka omwana aba serebu.
ensi yonna ebe mumanyi okuva ku Queen w'Ebungereza paka ku Southpaw. Junior n'omuzaalira bino njagala miliyoni 2 ebyo biba biwedde. Nemwe temwegomba kubako na namba z'abakulu mu masimu gammwe bana mmwe aba TikTok you useless girls. Gutubira kakawunuga ati bane kati laba Zuwena. Look at Zuwena. Laba obulamu Zuwena bwalimu gwe tobwegomba. Why don't you get useful boys? Naye Bebe Kulu yaberanga unga Zuwena amanyi nti Bebe Kulu aliko future. Zuwena yaguma nga kyayina akimanyi kati olwalira ali makungula. Mwemuli mmiziga my husband simanya ndi mukunaaba mazzi simanya sina mazzi amazzi ogagazaaki oba otya namazzi ku musajja oyo omwavu go gaveewa abavu munyumira kati olwana otya obeere n'ennyashi ku musajja atasobola nakugulira wadde Rolex njagala kuba na nnyashi era nze my husband owa nuliko muvubuka nyi kati onkubire simu mutulusi ode tukiddangamo muwala gwe nze sikyakuza wankubira ne simu ngo wangamba tolina namba yange ate wankubidde kuki wagamba John yatomanyi ne namba yange togina Aliana why did you call me Johnson kirako ebinyo nakukowa muwala gwe nze John yasimumanyi sibayina gyabeera wano wafumbawo wiki 2 nogende wolwo oluvubuka lu Edwin era Edwin bakusazeeyo bano ate omuvubuka yakuswaziza omuntu nenkwagala mwana gwe ongambye oli lubuto lwange nze kyekyasinga okunnuma ku mwana oyo atubanika kati I feel the pain oyo mwana yangamba she's pregnant of me nemulaba Junior nyomba obusuka bw'omwana nabugula kambolete gano gali masuka ga mwana gaga nzikiridde Muowino nguze peya 2 ezasuuka nguze obugoye bw'omwana nguze nywantu kinga chan oyo Aliana yankubire sinanga Junior nina ekintu kyenjagala okugamba konze kiki nangamba ndi pregnant of you bana mwe nasanyuka ewaka ne tukola pate nga manyi Junior afunye omusika nenzikirira Muowino dati de nali mulwadde ne olaba nakirira Muowino nze mwennyine negamba owange kanye nenguli omwana wange ebintu nkoleka shopping nga father to be nga lwofuse responsible embweyo nengamba nze nali nkulimba mbunamala nembi n'abayo nakati naaba nakati naaba anti wabi n'abayo anti wannaabayo tewali buzibu neje walaze bakunaabyeyo wana abantu baba n'abayo ne baba n'aba like neddeto anti wannaabayo mukwa nakati naaba nze Junior nakumbala nakunaaba nakati naaba ne Edwin naye yakunaabye yakunaabyeyo baba so byebyo ebya Aliana olunaku lukya olina okukola ebikutwala mu maaso n'ova ku bantu kati nzaawo wendi anjagala nsanga ku site sikyalina budde bwa ŋŋambo ebyo kati nabivaamu bw'ogenda okula you lose people era nziramu bategeeza I'm still losing friends the more you grow the more you lose people mu lutalo lw'okwezuula olina obeera weka at times be alone kati mune sikyalina nze budde bwakudda mu ŋŋambo ate tuddaawo ate twege nkola bintwala mu maaso anjagala tanjagala ndeke I'm finding myself obudde bwe mpadde abantu bungi
kati sikyayagala ndozeeyo disclaimer bane mugiwulidde obudde bwe mpadde abantu nze natuula omwaka oguwedde nenkola resolution era zendiko gwe mmanyira ampalana sikyayina budde ayagala okuba mukwano gwange be my friend atayagala bireke mukwano bireke nze sigenda kwefekinga sigenda mama kwetuga muguwa sigenda kwefekinga sijja kubeera fake kyendi kati gwe njagalirayo nga bwendi bandeka bananga abantu abamu tubalumye emitwe for nothing obeerawo nga Juni yakulumya omutwe for nothing susula wuwo sikolera wuwo sigwansuza sigwandisa nkulumya ati omutwe like nze kitu munsi kyesitasobola wamma kwe kubeera n'abantu nga bali fake because I'm idle omanyi loneliness eba forcing to be with fake people around you because oli lonire oli idle nze sibiyina wembeera lonire nga nekubaka sabuni nga nebaka nze sina mu bulamu bwange gwe feelinga nti kati ndi lonire mbukati netaaga fake people around me sibiyina nze mirundi we disagree or agree on principle gwe pulira nti kisuseeko nnyo ndi lonire nga nekubaka sabuni nga nebaka nze sibiyina ebyo golaba nkyala wani gwe banga lyobadde nange olaba nkyala wani nze omwaka guggwako nga sina na wa muntu gyenkyadde nga gyendi ewange nge sina gemalako mirembe abantu begere nnyo weemaleko emirembe mbuobeeraawo mbuobeere nga tolya mukwano nja kulya negatte ndye nwe nebake that is me I don't give a shit kati ze mnembu mbeeraawo Junior wayawukana negundi nze njawukana n'abantu nenebaka kumwe tewali asobola kumbuza tulo I can bet my money. Let me tell you. Kumwe mwenna tewali ambuza tulo. Gola bikosaka. Tubeerayo nga twegadanga. Nze nse nagivaako ndabandabe. Ankoledde ekirungi neewuunya na lwaki okyenkoledde. Ankola obubi seewuunya. Nze mwe sikyewuunya bantu. People have a lot of problems. Bana abantu balina ebizibu. Excuse moi. Abantu balina ebizibu mu nsi muno. Kyokula sibeeraawo mbuneetunge ku muntu mbunkubuuze lwaki wakoze kino. Tuyina ebizibu. Muleke abantu bakole bye baagala. Omuntu bw'akulaga nti takwetaaga naawe mulage tomwetaaga. Olemerako waki? Yakuzaala. Ine nange my friend. Ojosirika abantu mubaleke bakugobe. Nze Junior bundaga nti tonneetaaga nkukunamira n'ennyenda. Mama gwe some nti tonneetaaga olaba bannakwesibako. Nze olaba abantu bonna bensonyiwa ne twesonyiwa baba bandaze nti banneetaaga. Nze atanneetaaga simwetaaga. Ekyo njagala kikubulirira wano. Nze Junior afunye ku ssente. Nufuna ku ssente nga ssente si nnyingi naye nga tezikujogesa. Nze sijogebwa. Onjoga ompoiki. Kati omuntu wobeera wamuvaako muleke abeere bibye naawe. Tebamukyaye wabbaawe gye yalaga. Nze yamukyaye. Yandekawo nangamba nti tisina maanyi ga kisajja. N'agenda eweedulwini. Tebamukyaye. Ebyabakazi nti kati buli womubeerako Junior oba olaga ng'eyakuluma ennyo ng'eyakuluma ennyo. Yannuma kituufu yannuma yali awooma. Saha. Yannuma. Junior gwa tugamba ano nti omuntu eyalaba ku bwerere bw'omuwa ekitiibwa so waliwo wamwagala n'akwagala. Ye teyalaba na kuberebwa yalaba mabina gange. Oyo mwana yalaba mabina gange. Junior yali yanamuleke. Tofuuka nga oli lwasa naawe. Omanyi oyo omwana engeri gye yansulamu mu true love. Omanyi bwe Junior toyina mukazi.
Wangi. Ngenda kuwa muganda wange, ngenda kuwa sister wange. Obadde akupa sister wange. Naawe. Ngenda kuwa sister wange omuwasi bana ekisuse tukoya Aliana mukamwako mweyagala byaggwa naawe nedda. Wesimye ebbeeyi naawe. Fate gye tukulabira ne wejjayo n'oyongera okukka. Kati mama siyogere ku my past relationships. Abantu babikoowa naawe. Oba naawe onjagala njatulira nga gwe bikunyiiza naawe onjagala. Oyinza okupira nga naawe. Omusajja nedda nze nina omusajja wange okuleka nga nkuwa sister wange ninayo li sister lyange nze nina. Naawe oyinza okuba onjagala kuba engeri maama gy'oyogeramu Junior wesize baby. Junior nina omusajja wange n'akamaliza okukyala. Mu December tugenda na mikolo gya kwanjula. Kati oyo omusajja omwagala toyenda. Musajja wange mwagala koza ntegeera mutegeera ate lwaki mbeera nnyenda. Kati toyenda omwinamu abaana. Nina baby. Wakamuzaalira baby. Yes. Kati oyo omusajja biki byakola ebikunyumiranga like tuweeyo obukodyo genti taata Sam. Biki musajja wo alina kyekyo. Omusajja wange ambuulira byabeera ayiseemu ku mulimu. Najja naŋŋamba nti mami leero twabaze bwe tuti ne bwe tuti leero omanyi nti ampita na mami nze kati na mami we. Baawa akuyita mami? Yes, ampita mami. Oba wamuloga? Nedda mukwano kuwooma buwoomi n'osirika. Bajange naafuka. Wangi? Excuse moi? Yeah. Wooma osirike. Kati gwe baawa gamambu wooma like you are sweet. Ate olowooza lwaki kati oli mukulaajanira Aliana ky'oyita mu bambi nnyinza okuba nga nkitegeera naye kati si wuwo ayina abamuliko muleke naawe funa owuwo ate ngenda kuwa sister wange Junior. Kati lindako kati gwe ki ekikuleetera okuwooma weesaliramu obutungulu n'ennyaanya like weeteekamu katungulu cumu sooka otwe ku bukodyo. Abakazi abasinga abakazi ebyo ebirungo tubeeranga nabyo. Omukazi atawoomedde musajja. Omukazi abeera teyayagala bwagazi musajja nga yagendayo fwafwa naye nga abakazi bonna nze ngamba ebirungo babeera babirina. Obwagazi kasita ofiiringa omuntu oyo gw'obeera naye tasobola butakuwoomera ate naawe tosobola butamuwoomera. Ekitegeeza woba olina obwagazi nga n'omusajja alina obwagazi. Mwefiiringe naye kati abakazi abasinga agenda ew'omusajja nga abalakaŋŋedde njagala Junior ng'obalayo 10 tomwagala mbw'oba omwagadde laavu nti oba ogijje ku ntobo ya mutima wabula ogenze ng'obala ssente oyina kizibu kati ogenze ng'oyina ekizibu ky'onaanyumirwa otya. Kati gwe omusajja wo munyumirwa tomwagalako ssente like gamanyi Omusajja wange nedda musajja wange mwagala twakava mu kukyala tugenda tutegeka na mikolo gyaffe. Gamanyi g'ekisajja agayina lawundi nga mmeka? 3. Jini omusajja wange sina kye mugamba buli kimu ali good. Mukazi gwe ngate wawoomeddwa omusajja n'okamala. Lwawe nnyo okuwuliriza omukazi awoomeddwa omusajja nga gwe luyale. Omusajja abeera akwagala. Omanya nti naakwagala ebimunyiizizza asobola okujja n'akugamba. Naawe n'omugamba omusajja wange mwagala. Kati mwenaaza. Kati gwe lwaki okaabira amata agaayiika? Kati ombadde oyagakupa sister we ayina emyaka emeka sister we? Sister wange ayina emyaka 24. Naawe ekifaananyi ky'okindageko. Ate mbasagala tayagala bya social media. Ate kati gwe Junior yankubuulira okufuna omukazi olina kufuna mukazi nga tali mu buno butaala wajja okusobola okusetolinza amakaago. Naye funa omukazi embalula kyokanga naawe ate oli eno kugundi oli mbalule. Mama ekitegeeza nyende mu kyalo nyende yeerugaze eyo mu byalo gye mbanzi gy'omuwala. Omukazi omwagale ajja kwagala. Kati kwagala bana bali mu mataala mbusimanya asije nnamba kampasa.
nze jamukazi ngambeerera kyovu kiŋŋaanyo wasa bavazi embeerero oyinza obutamufuna kati oyinza obutamufuna amasomero ge tusomeramu naawe obimanya abaana boonooneka yo nawulidde ogamba watandika okwegatta ng'oli oba oli mu kyakumeka oba ng'olina emyaka emeka natandika okwegatta mu pifo kati omwana w'abandi omukazi gwamufuula ekyo ky'oyagala abeere nze negatta natandika okwegatta mu pifo P5 nenekuba akasabuni, P6 nenekuba akasabuni, nenziramu ate nenegatta mu P7, kaya ate senior 1 yo yonna paka kumala senior 6 kwali kwegatta bwegasi. Ate leka nkubuulire kati Junior otambudde mu buli kimu abakazi bonna obalabye kati ogenda kufuna omukazi wo ogenda kukakkana. Kuba kiki ky'oba tolabye ekyo ky'oba ogenda okuba nga otambula. Mikimu kirabye abakazi abakulu obaagaddeko abanene abatini wamaate kati olina point empazi n'abakulu nabo nabanaye mbonye buli wamu otunuddeyo Junior afuna omukazi osirike omukazi ate gw'ofuna sikuwagira kubanga ali ku social media badde neerabidde mpazi n'ebikazi ebikulu nabyo nabyagalako nabiseere Junior aliwo entunulira history yange nange nenkaaba mukibayi waliwo obeerawo n'ojjukira ebintu ebyemabega n'otuliko omulundi gumu n'okaaba yenze gwe mpozi n'ebikazi ebikulu nabyo nabyagalako eba ne Junior neekaza leka ndabe bakazi ki Nekuba nti waliwo abakazi benayagala nange nebuza lwaki nali mbaagadde. Ekizibu ebikazi ebikulu obiraba. Bina engeri gye byategeeramu laavu. Kikuyita bebi, kikusibira mu magulu awo ne kikwata jiribwa. Eyo nayo live ndala. Ebyo ebikazi ebikulu nga kyakutte jiribwa wansi awo. Oyinza obutadda mbuwala buto. Wali oliddeko emmere nga self contained wejjulira bwejjulira bannanga nedda nalokoka Junior nalokoka nabivaamu in the name of Jesus nsazaamu omuzimu ogwo ogw'abakazi abakulu Junior nalokoka in the name of Jesus I cancel that demon bannanga sitaani ayina ettima naye ate sitaani eyali kunze mu biseera ebyo ye nkyamwewuunya sitaani ayimanyira bane sitaani amanyira abaana b'abantu era omuzadde ndabasabira nnyo abaana bo sitaani muzibu sitaani amanyira we block the chains fire in Jesus' name Shakibu ye yabiremeramu Shakibu alemedde mbikazi ebyo Bimazas Union Wegala otyo omukazi alina nneka eringa kateni y'oluggi really ng'oli muvubuka muto ninga oyina omukazi nneka eringa kateni y'oluggi nze maani nabivaamu era kati naddayo okukola nze ebyo nabiva kati ndi mwana mulungi Junior wayagala donezera ago si mawulire namwagala so what byaggwa nange sitaani yali ankemye ne sitaani yansi you guys Satan yansombowa era alwembera awo nenzijukira neŋŋaana sitaani ayina effujjo yes nziramu okujjukiza ennyonyi ya India egudde Dreamliner Boeing 787 egudde mubaddemu abantu 242 ennyonyi ya India egudde ebadde yeetisa abantu 242 ennyonyi eno kika kya Boeing 787 Dreamliner bweto bwegudde abakugu bongedde okutegeeza abamanyi eby'ennyonyi nti ebimu ku biviiriddeko ennyonyi eno okugwa kiyinza okuba
kiyinza okuba engine y'ennyonyi eno evuddeko abakugu bo abamanyi eby'ennyonyi balowooza nti kirowoozebwa engine y'ennyonyi eno emu yavuddeko neba nga tekyalina maanyi nga gibeeza mu bbanga. Abakugu abalala ne bategeeza nti kisoboka okuba nti engeri temperatures ezibadde waggulu 39 embeera y'obudde musana gubadde gwokya nnyo ennyonyi eno ng'esituka kirowooza nti ennyonyi omusana bwe guba gwaka nnyo ennyonyi erina okubeera ku runway nga mpanvu okusobola okugeneratinga amaanyi agagisitula. Abakugu balowooza nti ennyonyi eno eyinza okuba teyadduse kimala ku runway nga runway yabadde nnyimpi ate ng'ebbugumu lingi. Climate ekola kinene nnyo mu nsituka n'okugwa kw'ennyonyi. Abakugu abalala bategeeza nti ennyonyi eno mu kusituka eyinza okuba yatomedde ekinyonyi. Ebinyonyi ebyo bya ttabbu, ebyo ebinyonyi ebibuuka mu bbanga. Bwe kisanga ennyonyi ng'esituka ne kigigenda mu yingini bye bigonno by'owulira. So n'ennyonyi eno ebadde empya tujja kulaba kiki abagikola aba Boeing kye bategeeza era okunoonyereza kutandise. Kampani ya Boeing ina nayo kukola ki kunoonya kiki ekisudde ennyonyi. Nga mmaliriza President Museveni akikaatiriza nti ebipapula aba traffic bye babadde batukuba yabadde tabimanyiiko. Nkiddamu President Museveni olwaleero ng'ayogerako eri eggwanga agambye ebipapula bye babadde batukuba biyimirire era ye talina n'omu gwe yagamba kutukuba bipapula. Digital number plate yazireeta kutereeza security. Byakwerinda so situkuba bipapula. Weekend ewedde Abannayuganda babadde banyiivu nga traffic etukuba ebipapula miliyoni emu mitwalo 6 n'osanga omuntu omwe alina ebipapula bya miliyoni 2. Waliwo gwe manyi mukwano gwe bamukubye ebipapula bya miliyoni 4 kyokka ng'emmotoka yeegula miliyoni 3. Kane weebuuza mugwagwa kyono ayinza okukola kino n'okuba omuntu ebipapula bya miliyoni 5 ng'emmotoka ye ya miliyoni 2-3 zeegula. So era ebipapula babiyimiriza ne mutateekawo sign posts kutulaga waawe tuvugira speed meter 3 nga tetumanyi giri wovuga 3 wovuga 4 wovuga 5 ne mukuba abantu ebipapula for nothing nga sign posts ziraga birala kyokka mwe mugamba 3. Laba Northern bypass kuliko sign post ezigamba 50 km/h. Ya parawa bitegeeza ki? Ne bannange mutukuba ebipapula n'ekigambo 30 km/h. Bannayuganda tebakimanyi kitegeeza. Ne mwe kitegeeza ki? Omuntu bw'agamba 30 km/h aba ategeeza ki? 80% of Ugandans don't know that thing. Ebyo traffic bye mulina otunnyonnyola. Ngati muna tukubaga papula gamwe ga kisiru. Ogambye 30 km/h bitegeeza ki? What does it mean? Buli awa mbeera ku 30 oba buli awa eyitawo nnyongeza 3. Bannange